Wesebi ye program njo chalimu enaku onaku lwa kutano tuchali nokogera ku address ya president ya kuta mseventi yakoze onaku lwa kusatu wali mu parliament nga binji byayogera ko ebize efa ku lakumbiyo kwelinda byegwanga tuze tula abantu banyo batibwa bawambibwa songa yenga bwali omukulembeze w'egwanga fountain of honor atenga ye chief of defense forces nga era oba ye commander wa maje agokuntiko yadde chimu kakatako kuvayo tuwa addressing eyo okusinzi yenga bwala byokwelinda so bye tuchayogezaganyako wa mnipano yange wa Norman Tumuhimbise chairman Boto ne council ne Bwembo Habib naye mu manifesto ye 2016 tujola ba masa 2012 mugumu yake nyinyi yavayo na agamba nti bino bina bituze tulaga CCTV cameras bimwe biri ku manifesto semindi mingi azze abidingana kati kyetwebuuza nti implementation yeganye kyo erago mulamagola ogwo ani alemesa gavumenti ya Museveni ebyokwerinda biri bitya so kangende wa Bolton gavumenti eno ebyokwerinda tebiganye tebiganye gavumenti eri mu control siye sawa okwetonda Mureke kusasamaza wana Uganda batla wale mebati sati zina baka anga kanga. Yes of course abantu bali mo kutia wale mtebibeda u nini mu Amerika wale wa basirikari mtu ya kuwa abana musomero amasasi abasuka mwakumi yami neka yuse American government failed so kati wali mtu tegera these are isolated incidents gwanga telile medidua no Echo kubile abatula bachikulo nnyo chichino. Ndi president ya Gambia nti emuntu bagenda zi fingerprint ngo bazija ho kibaita mazo print. Nti sasa weliva mu mungu bibira ko print je bujja buli sasa bajja kuba bagamba ne mundu yali yani ya mwami ondo ya gundi ku crime scene. So mbere bagumu nti we are in a process of development walu abantu abagalo lemesa Uganda genda maso ndo ya mali beita batuma tubalemese bino binasoboka bai pia ndo bina biswa kitani kita soboka echa kami anzidukira omuntu ya sala ugenda kumwezi na agenda kumwezi echa kami anzidukira bino bina bitu bini kusi ya na mochi ngera kwa Amifex Kawesi yes no kutu sakati sisi tibi kamerazi bata de kameraz na eka chiba president ya gami his excellence ya gami bagina take up town uli junction uli kubo bateka unethambo imaging so kati ekintu kiriwo is that tuna technology lab era president yakyogedde abantu laba intu gw'omuntu alimiridde awo oba bakwadde asikali alina okulya ku mmere alina otambulako olusi alina okukola ki okwetayiza ebintu ebityo naye kati osanga nti bataddewo kompyuta yo teyeebaka okitegeera bateeka kompyuta ku jinja road teyeebaka kuba kifaananyi saa alina so kati bayinza okutegeera nti emotoka ne yabadde ayambadde blue tunoonye wa blue ane yakyusa kyo kati bino ebintu bano batukujjako na batumulemesa batangala alaba bintu bali mu kukonkoja naye ffe gavumenti nga bwolaba eri mu kukwata ki eri ku tabo egenda mu maaso eri ku jet engine naye bakkuse balidde ssente bafunye amasavu kati bawakajja gavumenti be bano gamuzi baliwo balidde ssente bano watu balemesa kinako bukakafu Nyo, basi wana kuna sente. Olaba toto msaji yali mu Jobless Brotherhood. Okumulimo, mulimo kwekera kakanya government kati yafulumiza akatabo. Yafulumiza sente, ezo kuisa akatabo, ya kuisiza akatabo. Katiba na abantu abantu laba, balikime bali mba. Mwemo, tisa tukile mpola kwa fetu ina gunje, tuwa ganyo kuleka lije. Kama lizi, chitu chileka. Omsaji yaga muafu na sente. Anza yogera. Alinda, kunono. Zetu jo, ezo kuma kigesho. Ezo kuleke. Etao ya kule sata mwere wafuna mtitimbe kwa sent chitumanyi waliwo ya chikuwa ya kule sabu avu moderator ne banange vene na mwere mwere yes teri bantu mwere chasize kwa chitiba ngaba tulaba ngaba laba tv ya kati okufuna makubuzize chukua okwa tuwa ubude okwa tuwa kushoke nechuzo chibade chukua makubuzize chukua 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 wafuna sent wafuna sent wafuna sent wafuna ila ku Dalton aha kumide vita kwa Bolton kumide vita kwa Tagana iye cha kama ntie vita kwa kuhisa mwere ati vita kwa njaga muna Uganda ategedari yeli wasa inzo kwa hizo ita unagamba msaji wafuna sent mchiga kwa chumu wafuna sent tu wafuna sent wafuna sent damu wafuna damu wafuna damu Kamu lundi omulala
Is a business for them. We have a job gati gwalero. Fetukira kumacha, fetukira kupatikana, nekuwe tafari, oba nekureje nino mani yake era kuba chikopo cha kawa. Nawo ndikaye kitabo, nakama Uganda remedwa. Aba tubafa, embuzi tezizala Uganda. Embuzi zafunde government yetuyambe, government yetuyambe. Fukama nente wewe mani afuna obumbi umeko babu kadde umeko. Kati eche kibuze echo laba chichiri. No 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 no. Cha mulimi. No yego esa kidamu. Iya kafuna obumbi. Eh wani. Semba denja kalo. Eh wani. Semba denja. No, era cheke denja bagebo. Eh wani. Nikakwe button chili west muna Uganda eri atulaba gotoma nyanti oba amwegesa amaso bwebati kati botajja okintu echa jja close anti yomuku afuna ku musoro gwabo gwe chitu afuna sente meka era azijawa abatulaba no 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 tugere director afuna sente meka ere wani sente meka za afuna azitubuli kubanga tuchimanyi tuzilaba which is no chanti omusajja sokotwa la mukote sawena I'm going to take a camera. Amuntu achitegira yandibadde agamba kati nange nandibadde njiya yo kakamera okufuna mu sebe ya lete chitibaita tulembeke bano tibana bachitegira bo baleta tulemese mulepe na leta tukagawale bwana bakakole bo kamba tulemese sigaye kumulamwa katumulamwa bigenda kola bigenda kola bitya nti omuntu kubanga chama jazzo azachogera ko kuva anufix kwa sababu ebanga search engine kuvana manifesto by the way lechikole bwanga da implementation kamera wizili mu Kampala nete zimala Tezimara, kati kari mukora, bagena zongeza. Neba no ba nomani, singa bari ba agaro gagawala. Ngawe tu agara, utu ba agariza. Bani bade ba kore company, yoba ka factory, akakora company, kamera. Uba bade ba importing kamera kuza government. Nisi ba cha agara, unomu nangi. Cha agara chikiriza tu, mwana izo kutula wansi na wandika kodi, ila ganti ne bode iliwano, ene bode ilichi, iliwali. So, echikuru nyu kutuwa liza wamu is, tuliku steady progress. Tuina ebintu government byegenda butakiriza obwo na kusede progress nga abantu babatta abantu baba wamba you steady progress tubalemese bali wali waba ahaa uchitekite echichichiro tubalemese progress bano bagala bagala lemese nete bano bafulemese na button simuzi za tubalemese steady progress bagala kunona image ya Uganda baba te bagala tisa tisa bana Uganda bagala kuteka bana Uganda abasawa wale byo sasula nedda drone drone present service ya gabi drone emu hizo kupanga ya mtwalo gumo gwa dola banga 15 katukame 15 we kadde abiri pick up eme ya police ya ukadde bibiri Kati, ukena nula banti, owa polisi omofuga pick up na respondinga. I know yetaga mafuta, yetaga of driver, na ye drone omuntu atula mfuchimu, muda chika satu, ngatuse kusiri. Niyo utachinaba? Drone nekole iti. Drone, bachikola mu tracking, ya gamit, egina gobele omuntu. Kati, kati omuntu alaba ntomubi, alaba tumuimusiba, nomani avudewana, abie kokuwa. Nomani alikabara gara, drone mgobele tuke wa asura. Nomani tachimani? Bamulaba mumpeo. Saboto ntunye cha teknoloji. Na Amerika chikole sababu kule sasa tayari sawa. Na mufunze. Egende bantu zune ni ofisa azibabwe. Be bakozi be bikolobero. Kati kuli IGP go balonda ka mwaka drone. Kaka mutambulira to. Wechili. Echo saboto tugenda kucha cha teknoloji advancement. Yes. Bwebanga sector ya ICT. Sente zajo zili mu buwumbi. Yes. Ebyo kwelinda zili yedanchwa nazo mu trillion oba buwumbi awe watch allocation yako yedwa mu budget yen. Sectors ne bi kwa byona present bya menye byone bisinga 80% bivu myo not their technology commission scientific development ochitegeza ku sente zawe za allocating bwa ne technological advancement mu Uganda bino gobira bigenda kusoboka kwa achieving bwa nyo kati gwali eyo lekera okutebereza let's leave the security work for the security people
gosubira bijya so ngabantu abali bana Uganda law abiding citizens chemba mukora is just cooperate with security. Let's not speculate. Yes, said he has Gambia jezili ni jezili si tubuse tana baba gamba jezili jezili baba gamba kina bikola leo abantu so baga baga batanzera no bikola so kati ekikulu chichi na wifi wifi yoko forest club je bayogedde ko nti olusu ogeke nawe kanga tu ono yabbi ano nja kolesa linya dasi nja kolesa linya no mani kulu ni uja kweka nganti omonde yabbiwa yomonde yomwe yabbiwa Arua yomomo yomwe yabbiwa Masaka kati wabaka mba forensic club nibasanga nti wabba noleka wechinkumi niwa noleka wechinkumi baba kuata mangu nibe nitubabi angara babi demisa tibabi daba agama mtechikora nti omubiwa mnonyeza kusati nja genda wa kati aura mchika nukakura Omunji alawa Delta TV ku page ya Delta TV Uganda live stream efunye mu bizina so ogenda ku page ya program wenu Wesley ku Delta TV oba ne ku timeline yange wamala Ross Moses Pasendo solo kuita obobanga onago yagala omuntu alabe bino byonna butelevu eliyo ya Delta TV Uganda efunye mu just problem tuno nye tuli mu sorting out naye for now so kwesa Delta Wesley ku Delta TV Ova wamala Ross Moses au soko bango bidabya byona bina bikutereba soko pengalik noweza oyabadde ayagao jawali Germany bali Canada wana abanga at following kantani kile de kangende wo buwembo yes onakola ero nkulabye ko is it Manhattan hotel nga oliawo mwine chintu che launching campaign ya free erando za tujaze wano mu mayaga ya free numbers nemuwa government oba parliament nsale sale wanako satu okubanga ebya namboze bintu byonene nabiteredde era nacho nchiwa kino bya like it's part of insecurity mugundi mugwanga naye kubya okutandika kulo kusanga sina ja kuchino president byayogedde gobina mwesubi okulabanga bina bigena tereze byokwelinda okusokera ddala nja kwegatta ku Comrade Norman This granted speeches. In president, Katina ye ya fuse reactionist. Uliye chiba onga avukira nga wa kwe pera He's a more reactionist. Kwa mulaba, wano. Okenja kusabu, Bottom, tugendele kuchintu chimunze moderator anonze. Tukolenga nomani, wawa de, buwembo wawa de, unanga wasise. Oja kwa la submission zonga amazo kogira. Kwa mulaba wano, state of national address. Nga yogira kuchita bantu, naga zinembizi, wano ba idioti. Na wabaita, yondabia ya wabaita. Aba wade batemula abantu. Naga era okuvana lero bikomye era tebichadira twali tuliawo waita meka ne bamubikira biriga mukumubikira biriga ne bamugamba ntino mu lukwe lwa biriga kwabadde ko boda boda era ya zala bidwa ko biri kati yagenzo okujjo okogera ku security ya sokede ku boda boda okwambala ebikofira chifu tulina okufuna namba plate nga ziliko ezile electronic tuli is more or less an a reactionist. Botunulira president yakulembedde eggwanga emyaka 30 nayenga apulaningira incident by incident kino kibaddewo kati muteketeke press nkyogereko era nasuubiza byasuubiza tujukira bulungi wano omwala magala Susan bwe bamuwaba yavayo naga nti okuva na leero siddamu kulaba airtime a scratchingibwa Okuva na leero twagala tebaddamu na kutunda omuntu nga asudde line ye teddamu ku repressingibwa twamulaba president yomu kawesi omugenzi kawesi lwe bamukuba naga nti okuva na leero njagala kamera zikolechi ziletebwe kati buli ekibaawo kolo lwekibaddewo lwajja neki nekyabaako kyayogera ku nsonga eyo nasuubiza bingi ne mukusuubiza nga byasuubiza tebikola ki tebituukiriza Bolton yagambye nti forensic laboratory bwe yaddaki proposinga yagambye nti I'm so much disappointed go and revise his speech nti ali disappointed nyo ne process ya national ID
kubanga national ID bali bajikoze nga from, that forensic material zebetaga ebinkumu byaffe nga babitujjeko data wafe namu wawe tuzalibwa abenganda za faba tuliranye naba tuliye ewala byonanga bakoze echi babitujjeko twali tuliyao mukasera katunu nebavaira nga batwetondera timusonyiwe data inaya yise kati mukasera kano tetulina otukolachi yotutandikira era national ID zino zetulina ngojeko kubera nti osorojira ga watu noyitawo nete basola ku tracingirako digitalized teri digitalized nga bali baji plan is so ne chino cha proposing olwa lero nsimanyi tujja kubera ne DNA byo byonna nga comrade Norman bwagambye nti crime a false source of income kazije wobwembo lwacho subira bino tebijja kola tebijja kola olwensonga nti babiletera mwoyo ogutali mutuufu spirit je babiletera mu nga bwolaba accidents wezali ziyitiridde ne bagamba nti kati kifuuse kyabwatteeka okubeera nga buli motoka erimu omusipi n'entebe za bbaasi zibeereko emisipi taxi zibeereko emisipine olwaleero okufa kwaggwawo wakalaba ba traffic bameka ababuuza city belt says ne bajja ne baleeta speed governor Bolton bwe baleeta speed governor zaalina ensonga lwaki bazireze era ebikwekweto ne babikola kiro na misanda speed governor kasa gwe baali badiru gye baali bayisaawo kasa yaggwa speed governor olwaleero teri agikolaki teri aginyegako ne bajja ne baleeta bino elements za bodaboda olwonga balina kati famire emu ndowooza waliwo yali omunyiivu ngaganze muzeyi twalwana ne tewambatiza ne bamugamba nti giyawo kabizinesi kokolaki kati olwaleero akugambye nti aleeta elements nga ziriko reflected numbers era ojja kulaba nga avuddeyo nga Norman bwatero bayita abambejja n'abalangira ba gavumenti eno nga bamuwadde nti golina contract e supplying elements zino eziriko numbers eziri reflected business bw'anaaba ng'amaze okufuna kyayagala ojja kulanga n'ekyo kikoze eki mukulaba okuba musubira okuba biriwo ebisobola okukola mu bino byayogeddemu oba byonna binago nga bwebira muli wabi gwe mukulaba okuba biriwo ebisobola okukola byonna bisobola okukola singa oba obirese nga obitegeeza nekumbeera gyabyogereramu nemmanyira gye tumumanyiddemu gyabireetamu byonna teri kigenda kukola era mulinde mu bbanga eritali lyawala kati for example yadde yakakola statement ezo wawulidde bus gye bawambye ku lw'embalala global bus kati lwanadda nga azize okwogera ku trade eyo ojja kulaba nga byonna bino abivuddeko ng'atandise bus buli bus eberemu omotoka bwa Pioneer bus. Yes. Buli omu yali eberemu drone waggulu ne wa SFC. Kati president naye kinewunyisa kyabereza biki byadayogera. Is out of ideas. No. You are out of ideas. Our position bali bali mwina ku ekituufu nze mperspective ye kyandibadde nti sikukyandibadde kuwabula si bwe kiri kati kambuze muwabudde essaawa eno muwabudde muga nti pulezidenti bino byona byona yesu byogeddeko naye kyona kyona sinayo press conference eyatwalonkinga ne bana bami balonchinga wifi nenda basebo tumwebaze nga anyumye mu suit ye kitaro leta ya yero point of information nenda kwa information nenda kwa information nenda kamaliza normal ne balonchinga wifi nsiyo na mwajira ba engalo bano bana abakuji bo munyama wano bo munyama ne bakubengalo ne bazifirako njagalomboire mu gwanga wa wifi wa kwa Kampala. Do you know how much money was invested in that? Chembuza no manchiri wechiti opposition nga mwaba wakula mwavudde unakulwalo bwembo vuddeyo mutegese cha free numbers mbadde manyoga kuva ente mukomeze gwanga kitufu bino byogenda okolako nze nsubya byo tebijja kotikoleti obunde no wabula kan kuyise olwaleero tusoke tutunuulire sosi ya crime zino eziriwo okimanyi bulungi nti teri maka gabeera mu njala newatabeera mu bubbi nakwe olwaleero ekireese crimes zine rampant crimes
njala. People are so power hungry. Desperation. Era ebi nebige na maso vyo nabi hachi. Bili political. Aba. Misango joneji puna nziwa kai ulo wale nukula banga waga amati wazi. Planning to. Olese mwa aka power hungry. Njala, njala kola interjection now. Aka power hungry. Isn't opposition power hungry right now? We are. Do you want power? We are. Do you want power? We work day night. Do you know how to get power? We they import. You in the instructions? Day night. Okula banga uvinza tukula chi. Tubu kwatu. Bari mesabri mesaga. Era na mamulira nyebe njimi. Day night. Bako lelero kula anga mamule mesa. Era tumulabye nga afuna okusoangana naba muliranye Patrick Amama Mbabazi by 2015 yali bali vice president we mu Kenya bali olwalero tumulaba Kaihura ali munda ne kakuni konaka de kakozechi kamwetolode power hungry osobola ko era power hungry njaga kuwa example yegwange lya jamu power hungry ne tulabange gwanga li lisanyewo Libya. Libya yalina ekonomi nga nunji. Libya ngolaba nga bagezaako okweyamba yamba mu buli mbeera yonna. Naye oluvannyuma lw'okubeera nga abantu balina enjala y'obuyinza. Eggwanga baalikola ki? Baalisaanyaawo. Olwaleero kati ekiri mu Uganda. Amagye Muzei Museveni yali kuliko. Ng'anenya ba RDC, anenya ba ministers be. Kati ali ku polisi era speech ye wamulabye nga annyonnyola nti insecurity yatandika kuva 2007. Where are you information katana nyo omwami president wategera mu ba RDC aba famulist really omusajjo omukulu kati bino bye binako kati alinako yeriga nga muri mu nemira kulisi ba RDC muri mu namanyaga aba waliyo muzei ko nisimulira nga atonna bona butwa bana abantu ngeje muri abika leka ngome wa boto ande na kama wenjogera mozi kisinda ya lero era otwalabye nga muzei Museveni yenyine Constitution jeyeretira. Yeye njini jeyeretira. Atani sokulwana gana na yu. Tuamula vye mspichu. HHMU. Ngagama tuwakufa na lero. Tepucha agala bond. Police bond. Tepucha agala court bails. Ngano mula mzatu dao na mga njio. Kufa na lero tutamuko la chiku. Nenga mzai Museveni alikulikodi. Ngavumi dine mfuga ya Idi Amin. Yatina mika. Katina yata. Akana semba ya uu. Akana semba ya uu. Akana semba ya uu. Okusake boto. Boto nita kwa. Okusemba ya uu. Opposition ni saa weno nga, okusinga dakai mo FDC, kuanga muli defiant, tubalemese. Like tubalemese yengeje mgeno kwa mwamu government. Yeah? Nolina kwa through tubalemese mgeno kuanga mwabuli la government kubiyo kwa ilinda. Tubalemese literally means, wakanye chichamu, oko olwani vire chitufu. Tugamba, nti okusiba na boze, no musiba okumale wiki, nina kwezi soba mu. Ngatakoze statement tomu tute mu court chichamu tu launchinga tubalemese tulabenga atebwa bwe tugama timno muzei Kaihura obadosi baba amaseka ngosi baba vubuka abafebo na mu case zokuta kawesi ngolwalero tulabe bintu bikola chi byetololera kugwe tugama timno tumwagala mu ICC eyo yetubalemese Muzei Museveni kwa vana aga techa ali bailo, techa ali police bond. Kakati ya ufetufane tugama uwabye, tetuja kukidizigane na bailo ya wateka. Jetubale mese, chelichia. Katipado, bakara, abatulaba, agent chichino, nti, bailo is not a right. The application for a bail is the right. Okusaba bail is a right. Nyo kujifuna is not a right. It's not a constitutional right. It is not the application for bail is a right. Nyo kufuna bail. It is the court. Yes, sana wongo ikuwa bate kwa. So yetu ulindeko. Omunja Data TV, avali kule kitu mwenamba, laba vanti njochi mkana ichiza kim, ya muka mawiso, nchiza kima gene boto ni akendeze kubigambo. Na hiba ganda bange, noma nevu wembo, habibu mweba lekunye nyola nsonga, okimuvulamblu, nchiza kim, saura kwendoke. Cameras should be put very fast. If they don't have, we can contribute as a national. Ya muka mawiso, nami ya rompanji, tebakulia, tebatuko ya security yonna, Ibuweko kufira dara kubakulu. Bani nyambara wa mbuna wa machi ya sistema andao na Richardson. Utaja chama ni msekiri. Neko kwenye ni tumaye. Tanya na comrades. Katuwe kumbula mkatunye tukia tani kia kucha D
afande General Kale Kaihura ebintu byesa kone cha opposition kuba mulimu abamu mu list ya fulumizidwa nga ambage nanti abamu abafuna ku mafuta sotolo kulmanya ati waliwo abamu na eri stien inzo kuba ne noman ne noman sisene twagabe bazi mafuta kafu